Yes, kuli PROJOURN media atemwatu Kitalo akubiddwa amasasi nga yakatuuka ku geeti ey'ennyumba ye. Ensonga zeeyongedde okutabuka mu ggwanga erya Uganda, ate ye omukyala Speaker Anita Among, America etandise omunoonyerezaako obunkenke bweyongedde mu Paalamenti kubanga n'ababaka bonna envumbo bateereddwako. Ensonga ziba z'amawulire era omupya tewerabiranga okusubscribinga ate mutunobanga tusubwa update yonna egenda maaso wano ku PROJOURN media. Ensonga ez'omukulu amanyiddwa nga Michael oba muyite lawyer Ronald Mukisa Kyaddaaki olunaku olweggulo bwe yatuuse ewuwe ng'akomyewo, munnamateeka ono yakubiddwa amasasi. Abasajja basumuludde emmundu ate ne bamuyisaamu amasasi ekiro ekikesezza olwaleero ng'agenda mu maka ge wali e Kajjansi off Entebbe Road. Munnamateeka ono akusinziira ku deputy spokesperson wa Kampala Metropolitan Police amanyiddwa nga Luke Owesigire yavudde n'agamba nti ekituufu kiri nti omusajja yakubiddwa amasasi nga yakatuuka ewuwe, naye tukya gathering information ku nsonga eno, tujabba tubawa full report. Y'ensonga ey'amasasi efuuse ekizibu mu ggwanga erya Uganda. Ate ye omukyala Speaker Anita Among n'ababaka aba Paalamenti ey'eggwanga erya Uganda nabo katugambe nti baliira ku nsiko etteeka lyeba province ery'ebisiyaga mu ggwanga erya Uganda lyeyongedde obateeka ku nninga, lyeyongedde obateekamu kapuresha oluvannyuma lw'eggwanga erya Amerika okutandika okubanoonyerezaako omu ku omu, era nga buli omu bamutandise okansolinga visas zaabwe ez'eggwanga lino erya Amerika, era sanctions zitandise okuluma mu buli nsonda. Ekituufu kye kiri nti Amerika mukama atuyambe buyambi, kubanga abasajja bano kasita batandika tuteekako envumbo nga Uganda. Ebintu bingi bigenda kukyankalanya mu ggwanga lyaffe. PROJOURN media omupya subscribinga tweyongereyo.